Omuyimbi Pallaso mayanja manyedwa nga Pallaso awerekeddwa ko baganda be okulejoza kamiliyon ne wizo nga bagenze ku Sky Hotel Naguru okusengana abavujirizi be kivvulu kye kyatumye live face ku sana okwanjulira bannamawulire enteekateka zaakyo yebazize abavujirizi okulebukedde famire ne mayanja famire olw'okumbeera ngawo. Package je mwatu wadde amanyi ragira ddala mwagala tufuna obwanguzi bakama baffe ababukedde munnange ne vision groups. Anyonyode ku mukwano banne Uganda kwe baziba mulaganga ensonga lwaki ekivvulu ekitumye erinnya eryo. And love wins. Ate nze sina kye nalibadde kyonna singa tekyali mukwano gwammwe. Mbeegayiridde mwenna mwenna mujje muwagire Pallaso. Sinokuba nti Buganda wabula tuwagire ekirungi. Nenda kusasulirayo abakyala balungi bokka etiketi ndowooza nga 20. Dola namala ku Bukedde TV yabazza mayanja famire olw'obumu bwe boolesa ate n'okutambulira wamu ne Vision Group. Leoli era Pallaso yakola naffe tukwebaza obwesiga obwotuteekamu olw'okubanga tuli big tetwagala kukuyiwa tugenda kola ekisoboka. Rabalam events etegeza ekivvulu kino Adam Nasa ategeza nti olunaku olw'oba okusaba okula stage emizinawo n'amataala nga byonna bipya. So mujje munyumirwekyo mujje mulabe tulina sawundi tetugenda okusabukulako olwo olunaku lwennyini n'amataala ag'enjawulo. Mu n'omukozi wa Bukedde Family Julia SSEBWATO amanyiddwa nga kikadde komanda ategeza ekivvulu mwagenda okwebaliza abawagizi be olw'okuwuliza 15 Bukedde Family DM Mbutikizi nga kitumye kikadde experience mwenyanyanyanya. Ekivvulu kigenda kubeerawo ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi guno mu kisaawe Nabweru ng'okuyingira omutwalo gumu. Kitegeeza nti omwana yali tannazaalibwa akawulira nga kapya n'asobola okudigida n'asimba akagere. Ekivvulu kino kye bayita ekikadde mu binyaanya. Weekend eno ku lw'omukaaga mujje ebintu byaffe tetubyogerera nnyo mubitegeera bulungi nnyo engeri gye tubikwasaganyamu. Abavujirizi okuli Ryan Kitonsa amanyiddwa nga Koja Kitonsa, Mebo Kaole owaddeko paints ne Robert Kugula owa Hema Water nabo bakunze abantu okujja mbungi. Bamala okutukkakkanyiza abantu balina endongo. Bwe bajja ne banywa eddagala lyaffe mwa tulibatambulira bulungi kubanga emisuwa giba kimaze okulira kisinga. Amasoro y'ensonga lwaki leero ndi wano. Ansanawa tubakubiriza mujje mutweyungeko ku lunaku olwo lw'omukaaga shote weebula musobola okujja n'abaana mutunyumira. Kennedy Mota amyuka akulira okutegeka ebivvulu Vision Group ne General Promoter nga yali mu nteekateeka za kivvulu boogedde ku nteekateeka ezijiddwako engalo. Naku ziweddeyo tugamba kati bugambitirwa mukaaga guno. Mbasaba buwagizi mwenna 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 mujje tuvugirize ekintu kyaffe eky'omutaka SSEBWATO Julius. Omutaka SSEBWATO waffe wa munda mwana so n'olwo ensonga etwaggyeyo n'ag'omubuto okulaba ng'ekivvulu kino kibeera ki kibeera kinyuvu. Bulijjo tugwana by'abannaffe ne tubikola n'ensi neyanaamirira. Kaakati olwo SSEBWATO n'olwekyo nze basaba bannange nagira omusajja waffe ow'amaanyi Ignatius Kamia ne David Tamale bakusakidde eggulu eno ku Bukedde TV.